Mbaniriza ku Kakos Fax 256 buli mutya kasubira muri okay samanya ganze Kakos soke ne bu video buno bwasenzo okunyumira oluvanyuma nzije tweyongereyo na kichi kyenkuletedde olunaku olwaleero webale kulaba webale kusubscribinga if you subscribe nyiga akade tubenga tutambulirawo. Thank you so much. Katsoke tulabe bu video buno bwenkomao tutandike. Angela bakuwana okunyirira emmere kansinga kulya mmere ki nange Ugandan food yensinga n'amazzi ne mama wange ali beautician so yanyamba ebyo byonna. Mikolo webale munnange which mikolo though mune twawulidde nti omwami yakyadde gwe wafunye omupya omwami ndi naye mwami isn't that husband? No, sina mwami musajja. Ndina musajja wange for like 7 months now tuli together but tetuwanguze. No, tetunachala. Omwaka twagenda oguyingira wanene mu bisala by'okulonda wanene. Ngunachala. Ngoli omwami ngali mukyala. Na abyomboozi eyo nenseka. Olugambo lwambe bandange. Natulibana ba Uganda. Nakava mu mazalibwa gange nkuse nosebo. I added a year by the way, so tovola ba every nambiro ya nyimbiddeyo kayimba and I'm so excited. Thank you so much. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Kakos. Happy birthday to you. Okay, ensonga endeso leero tugenda kwogera ku nsonga ya Even Lagu. Even Lagu ono yalwalako ko gye buvuddeko emabega. Mu kulwala kwe Balamu yakwatagana ne President Yoweri Kaguta Museveni okukakana nga bamufuniddeyo ku treatment naye twakizuula nti ekyali kimutawaanya ensigo abasawo bakizuula nti ensigo eriko obuzibu. Mu kaseera kano yeetaaga $2.5 million asobole okulaba ng'ayambibwa. Even Lagu si ye muyimbi yekka azaafuna ebizibu mu entertainment industry. Mujjukira Sarah Short eyo naye yayambibwako President Yoweri Kaguta Museveni ne bamutwala ne bamujjanjaba era nga Balamu oyo nga yatuukayo n'aleeta budget abamu bagamba sente zajjayo nyingi ku ezo zaatuusa. Ekyo sikirinaako bukakafu naye nga Balamu yatera okukola connections ezo. Entertainment industry eno ngeri ki gye tugenda okuyambamu omwana wattu Even Lagu. Nja kusaba Uganda Cultural Forum, nja kusaba UPRS, nja kusaba WUMA, nja kusaba omuntu sekinomu bobanga gyoli. I think kye tulina okukola tuli mu kaseera akazibu entertainment industry okubanga ekyali mu lockdown naye nga ate waliwo obuzibu obufaanaganako bwe butyo obw'okutaasa omuyimbi $2.5 million ntono eri abantu ababa bakola. Singa lockdown yene badde teri ku bayimbi okutaasa omuyimbi Even Lagu ntono nnyo naye kati abayimbi tebakola beebuuza ngeri ki gye basobola okuyambamu omuyimbi munaabwe era ndowooza wano we tukubira omulanga Balamu oddamu okole kye wakola asobole okufuna ssente afune ensigo. Njagala kwebaza abo abantu abavaayo mu entertainment industry waba nga waliwo obuzibu ne bavaayo okuyamba. Nze ntunuulira Even Lagu abayimbi bonna babadde nga bafiirwa abayimbi bonna babadde nga balina obuzibu ng'asitukiramu naye kati lwakuba mulwadde naye tujjukire nnyo abantu bwe batyo. Njijjukira Hajati Madina yalwala omutima. Lord Fred Sebatta wenjogerera kati amabanja gamuli bubi ebintu ebyo byonna abamuwola ssente babitwala. Uganda Cultural Forum abayimbi bali bubi, abayimbi basirise, abayimbi bali mu mabanja, abayimbi bali mu loan ne ssente z'endaba ze bagenda okuwa ba promoter
oba ze bagenda okuwa ba entertainers oba abali mu art industry. Sente ezo ziraba ziyinza okuba nga zijja kujja kubbulula bayimbi n'abali mu entertainment industry, naye ojja kwesanga nga bagenda okuzifunamu batono. Batandise dda kati propaganda nga bagamba ye omuntu yenna atali mu association yonna tagenda kufuna sente. Ziri mmeka? Zigenda kutuuka mmeka? Baba asobodde okugoba ddiiro okuyita mugolooza tebagenda kujjako ezaabwe. Ye lwaki sibasibulira wano? Mukama akuume.